bannange nero ngambye kanzije mbanyumize ku mboze eno osanga enenge genzo okuyambamu omuntu samwe ya somehow nokitegeera bannange okulokoka kuno kulungi naye ate erudda kubi bw'oba olokokedde mu bantu abatali batuufu bannange bakumalawo nga totegedde waliwo omukyala wano omukyala mulungi omukyala alina omulimu gwe guli professional omanyi abantu abaasoma nga alina omulimu mulungi omwami we alina omulimu mulungi bali bulungi kwegamba tebalina buzibu bwonna bwebatawaanya omukazi yagenda neyeteekamu bino ebyokulokoka bino bwalokoka n'atandika okusaba ne bano abasumba be Uganda abo buli kaseera abeera ku zi chaachi ezo waba tali ku mulimu chaachi ezo simanya zi online prayer bikoze bitya munnange lumu nga pasta amugamba mbu mukama yandaze nti oyo omwami gw'oli naye si gw'olina okubeera naye mukama yandaze nti oyo si mwami w'omutuufu wadde mumaze naye ebbanga kyokka nga amuyinamu n'abaana sijja kwogera abaana bameka saagala bajje bagambe ate naboogeddeko but to be honest I had to share this because it's so heartbreaking munnange nga omukazi ngaomupasita amugamba nti oyo si mwami wo gw'olina obeera naye nze mukama andaga wano nti oyina omwami gw'olina okubeera naye era omwami oyo mwesonyiwe bannange oba abalokole baliisa ki abantu mukama yamanyi munnange omukazi ate oba pasita amugambye si ye mwami gw'olina obeera naye akeera ku makya apaakinga obuntu bwa bbaawe ngaabuteeka wabweru ngaabumuteera wabweru ngaamugamba agende nti mukama mupasita yamulagambye nti si ye muntu gw'alina okubeera naye ebintu ebiri siriyasi ng'omusajja agamba banaye omukazi agudde eddalu nti nedda sigudde eddalu sina kubeera naawe mukama yalaze musumba sigwe mwami wange munaye omusajja ng'akwata mu buntu bumanyi wano omukazi waaba akugobye toddamu ebyo wano ennyumba eba ya mukazi ng'omusajja afuluma agenda bw'agenda ng'ayitawo omwezi nga gumu nga musumba amugamba kaakati nno omwami Katonda yandaze omwami w'omutuufu era asabira wano mu chaachi eno okitegeera ng'omukazi agamba okitegeera bannange obulokole munnange ng'amugamba Katonda yandaze bawo omutuufu era asabira wano mu chaachi mukama gw'ayagala obeere naye belelelele munnaye nga pasita akola kyamukonekitinga n'omwami omu mu chaachi muchachi ye oshegera njagala mumanye nti bapasta bano bafere munnange mwamukonekitinga n'omwami bewad namba z'essimu batandise okwogera omukazi abookinze tiketi agenze Uganda afumbiddwa omusajja wa pasta gwamuwadde ono yamugoba dda oshegera mikwano nye nebategezaako mugamba bannange ekyogenda okukola si kituufu bikimbu nedda Katonda yalaze munaye omukazi ng'agenda Uganda ayanjula musajja amukolera prosesi yakujja wano nga n'omusajja oli naye agamba munaye omukazi yango basobola kumwesibako wano omukazi wabagambye sikwetaaga abatakwetaaga bajja kuyitira poliisi yabwerere munaye ng'obufumbo bw'omukazi bufa bwe butyo naye nga buli omu yeebuuza bannange kiki nze kale sigaanye pasita waaba yalabye nga mukama akulaze omuntu ntino oyo mwami gw'oli naye si ye mutuufu lwaki era ye pasita y'omu akuwa omuntu gw'agamba mbu ono mukama gwe yandaze nti ye mutuufu ng'ate omuntu oyo ava mu chaachi ye gw'oba tolina bwongo oba tolina bwongo butegeera ne bugamba nti munnange osanga pasita ono mufere naye gwe n'ogendera ku pasita kyakugambye okuva ku A mpaka ku Z n'osuulawo obufumbo bwo bulungi n'olekawo amaka ge amalungi n'ebintu bye mbadde mukoze n'omwami n'ogamba abitwale nze saagala nja kukola ebyange kasita nfunye omusajja mukatonda gw'oyagala mbeere naye really nze bannange era nze kyovula sesombereza abalokole okitegeera nze neesabira ng'omuntu naye bino mbu siba ku lunch hour simanya tulinayo overnight byonna no babikolera online weba bali wano mbu simanya tulinayo overnight tugenda saba okusaba okw'ekiro simanya ate tulinayo sunday service bannange nze abalokole tonnyumiza era we mundabanga nga ngudde akazole bwe kati banaye bafamire yange oba mikwano gyange mundookinganga app ne mumekinga shuwa nti ekyeyoyo ekyo kinvuddeko cause there is no way bw'ogenda kuŋŋamba nti pasita akugambye mbu mukama yamulaze nti omwami gw'oli naye si ye mutuufu ate the same pasita ne wayitawo omwezi gumu n'akugamba muno pasita mbu Katonda yandaze omwami w'omutuufu n'akuwa omuntu ow'omukyakiye gw'oba tolina magezi
banange ebintu bino binyiza ate bikwasa ennaku. Tuyinza okuddawo ne tunenya omukyalo oyo naye ng'aliko ekintu ku mutwe. Bano bapasita abamu balina ebidagaladagala bye bakozesa ebikola ki? Ebikumesinga apu obongo n'obanga tokyategeera owuliriza buli kye bakugamba. Nze bannange era mulokole tosala wange. Ate abalokole, nze bannaye abalokole bantama, sijja balimba, abalokole bantama. Jangu nga weesabira weesabire. Naye bano abalokole bakyaki buli dakiika, Mukama Mukama akundaze, Mukama mbikoze bitya, musimanye nakuloose mina, simanya bikoze bitya. Nze otandika okwerogosa lokosa mu maaso gange. Nkugamba genda. Nzisagala abantu bagenda kumesinga apo. Teri kintu kisinze kumesinga apo bantu nga balokole. Era obeera n'owa famire yo nga yalemera mu church. Oba mukwano gwo oba muganda oba n'abantu beetaaga sabira. Tebabeera bokka. Tebabeera bokka. So, bannange tusabire abantu baffe. Ate abantu bonna ba making sure nti bw'oba ddala onoonya church yakusabiramu, Mukama akuteeke mu church etaliimu bintu bwe bityo. Etaliimu byoyoyo ebyo bigenda kukwata ku mutwe. Otandika okuwuliriza buli kye bakugamba ne kiba kya busirumbu, sitama of Keno, sitama of Kao. Mu maaso g'abantu. Nze bannaye abalokole tonnyumiza.